Iyo gamenti gwanga latake mubutongo le gamenti okosira kubitunga bitambula mugwanga eliti ba Lebanon. Iyo take ilagida abantu bayo abawera enkumi biri babudensi ya Lebanon. Ila take simbi semeri lugogoma eliko nemizinga egende eno neba nasi batake abali mugwanga lya Lebanon badeka. Minister w'ensongeze weru yeke nyini ya bisindi se Mary Bill zinozivude kumaru ugwe guangala tako uguli mchitunu chibaita Mersin magugge zigena kubogenda kubaita Mersin Mersin chiri mutake wali mchiri kumazi mutake Mary wezisimbu de zode kede Beirut Lebanon okununa banase ba guangala take enkumi biri abali munda mu gwanga ya Israel ya Lebanon okwongera okulabira dalanga okwongera okulabira dala awulirizanga byonna bigenda maso okwongera okutambula mu nsonga zonna. Saba mbega wa America bamuyita Dr. William Burns yesa ya kule kitongole kyekigwangala America bakita CIA bamuyita William Burns sajja mutawana mukuru bwate akuze myaka gitambudde William Burns ono yabadde ne muteseganya mu kitundu eche kata bamwita William Burns yakulya CIA gwanga lya America tongolete bambege chobambege chikesi avuddeyo nangamba William Burns awuliriza kubigenda maso mu kitundu echo namumuza ku nsonga ze gwanga lya Iran ne Israeli. William Burns sawa kesu America gamenti yemu wakati mu byatunuli anga nga kuri kitongole cha America cyo bambega yarabandi Iran ne Israel to kuri no mayagara kutabara munne obate wali no mayagara genda ne munne mu rutalo ye cyaraba agamenti Islamic Republic of Iran ne Israel buli omutayagara kuyingira mu rutalo na munne akadna nga chichi ino kukolebwa wakati mu buli kimucho na nagamanti na America kenyini teyagara wabarukawo lutalo wakati wa Israel ne Iran kubanga buluna abarukawo lugenda kufukanga akabiriti akayizo koleza ogutundu gonna ne guyingira mu lutalo ate bidia ne balemedwa okulukontolinga bunyamba nayo gana muno mukutu gasi baguita CBS News gwa gwanga lya America. William Burns atemu nagenda maso na tunulira nagamba nti ensonga lwaki n'okutuuka olunaku olunga abamerika bo bakyagamba Netanyahu linda muto papa banga ekyokino okutunulira nga tukitunulidde kulaba biki ebinaavaamu senga ensobi zigenda maaso okwongera okukolebwa. Jukira Iran yakozesa emizinga gisukka 2,000 neerumba Israeli awuliriza wiki ewedde n'okutuuka olunaku olwaliro kati Israeli ekyattaanya na America butereevu okwongera okulaba wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kino genda maaso okwongera okutambula. Nolecho na William Burns za agambye ndio bulumba kanjirani bwe yakozesa kugwanga lebaita Israeli bwayongera okubikula amaanyi ne teknolojia n'emizinga gya Irani nga bagitambula nagamba nti nolecho ngeyo wakati mu buli kimu kiranga nti atuusanga nti giyinza okuba nga sijje egyo gyali gisembayo okukozesebwa wakati mu nsonga zitambula nanga nti America ino okwongera okwetegereza okulaba ekintu kino nga kikulu ddala obutamala kkiriza lutalo luno kugenda maaso ekyokuwolera eggwanga kikulu n'America ekikkiririzaamu naye nga sikuwa bifo bya nkizo nga nuclear plant soba mzizi z'amafuta kubanga ebinaavaamu biyinza okubeera ebizibu by'okugenda maaso okwongera okuwanirira nagamba naye ffe nga abamerika Israeli eyo agikwatako naffe tugenda naye ekyokubiri tujja jjo obukumi obw'amaanyi naye ku kino tulina okwongera okutambulira awamu ffenna ku nsonga zonna okumi byonna ebigenda maaso awuliriza okwongera okulaba nga bitambula nga ebiri amunaffe olunaku olwaliro bamuyita William Burns agambye agenda asubira okukyalako awuliriza asubira okukyalako mu kyondo ky'abawarabu mu bbanga sidene okwetegereza byonna nga bwe biri n'engeri gye bigenda bitambulamu.